We inform you more about different topics concerning health, education, sports, entertainment, and current affairs in one great show. The Timeline Podcast. We can make you updated just in a short period of time. Stream now as you tune in on the Scout Radio, your number one online station. All in one great show. The Timeline Podcast. We got you. Yes, tuba tugamba nti weegatte ku mugendo ne the Scout Radio. Olunaku olwaleero nyongerezo bbanyiza ku program ey'enjawulo ebeetuwa essanyu ya The Timeline we tugambye nti all matter oba all situations matalinga oba buli kintu ky'oba oleese information gy'oba yeoleese tukikuwa ne gifuula ey'amakulu. Ate olunaku olwaleero njagala twogere ku point esinga okusirikibwa twagala tugende mu bannaffe abasikawutu. Bintu bingi bibadde bibaawo, bintu bingi ebizze bitambula mu budde bw'abasikawutu. Naye njagala twogere ku ezo point oba key factors eziyinza okuba nga zitumbula obusikawutu mu Uganda eri under Uganda Scout Association. Olunaku olwaleero nga bwe twasalawo ffe the Scout Radio okuba ntusomboola buli kintu nga tukikwasaganya nga tukiteeka ku point eyinza okuba ey'essanyu. Twagala tugende ku sector egamba nti changing the scout mentality from dependency to independence. Era twagala tumanye lwaki abasikawutu ensangi zino balemeddwa okukola ekyo kirina okuba nga kikolebwa kubanga beesigamye okuba nti bayambibwa buyambibwa naye nga tebalikola mu independence. Musujja yaffe olwaleero njagala oba twegatiddwako omusajja scout leader ate nga passionate innovator, musajja asobola okukwata buli kimu n'akifuula ekyamakulu. Njagala tugende nga tukubya ebirowoozo ku topic yaffe eya changing the scout mentality from dependency to independence. Tusanze okulaba nange nsanyiza basinkana se abatuwuliza baagala okumanya amannya ne gy'ova. Erinnya lyange nze Ssentongo Joseph, saawa zino akolanga ssentebe w'abavubuka. Naye olw'okuba nti ku channel yaffe kuliko n'abatamanyi Luganda ndowooza tukozesa Oluzungu. Yes. So my name is Ssentongo Joseph and I'm currently the chairperson of the Uganda Scouts Youth Forum. And I come from Luweero district. Ssentongo. Yes, please. Twegamba ne mu Scout mubamu okulonda kubanga mpudde oli ssentebe, that means you're chairperson. Yes. How did you find the voting? The voting was fair and it was kind of hectic because coming up and I'm like on board, let me go and become the chairperson. Yeah. I had an obligation so that we can change scouting. And that's one of the reasons even why I'm here, so that you can get a platform and talk to our youth. Yeah, that's the very matter which we want to change, is to empower youth to become the ambassadors of change and more so to change their mentality from dependency to independence. Exactly. So Ssentongo, yes, please. Njagala twogere ku kintu dependence. Let us start from there. What do you think dependency is? Dependency is when you rely on someone and whenever that someone is not around, you can't be there. I can give an example of a mother when you're still young. When you're a baby of 1 to 2 years, you are dependent to the mother. Then independence is when you grow up and leave the home. So you mean that this course should grow up? Exactly. Because we all know that the foundation of the scouting is all based on the youth. Exactly. Even in our definition, they say that it's a youth movement. Yes. Musinde gw'abavubuka. Yes. So tulabe nti ekisinga okutawaanya abavubuka bano okuba nti bali dependence oba from the scout leaders. Yes. Kangambe nti bayinda order, bayinda structure, bayinda okuba nti bayinda kufunafunya ebiragiro okutambula mu maaso. Olowooza kyandibadde kitya oba twandikyusiza tutya mentality yaabwe ngava mu dependence nga bava okuba nti I want to find a word okiteeka mu Luganda abatuuliza so tulaba obutegeera obava mu busibe naye obusibe tekuba prisonment. Nze nkitabanga obusibe okubeera ng'oli dependent nga toli waiting ng'osabiriza. Exactly. Nga kikyaganya association yaffe okubanga etambula ogenda mu maaso. Exactly. So about the dependency issue, obusibe bwonna butandikira mu ndowooza. Endowooza zaabwe ziganya okyuka. Ate era abascout abamu abajja okuteekawo endowooza ezituzimba babalabanga balabe. Kati tubeera mu mbeera nti tulinamu bannaffe abataagaliza. Obutaagaliza ng'era kiviira ddala mu ndowooza. Nga yalowooza okubeerawo olina kusaba, olina kuweebwa. Association yaffe eyo tulinga baana ye maama. Naye nja tukubemu akafaananyi nga tubeera na single mother. Single mother aba olumu takola kubanga yalinawo taata. Tata n'agenda
kati ne tusigaza single mother aliwo kati nkaluzibwa zonna ze tukalubizibwa kubanga single mother wasigalawo nga tata yalekawo ettaka linotundibwa tata aba yalekawo ennumba nga maama teyategekebwa kulunda baana nga tunagenda mu maaso ku dipeni so zakivaawa kiva ku kyokuba nti ate abantu abatuuyi twandirabe nti bagenda bagamba nti omuti omuto gulugumiza ekibira ate yandibadde bayamba saawa zino nti bafuusa ate basabiriza ekyo ekigambo ekituufu they have become dependent to those who above them kyandibadde kibi kyandibadde dependent nga balina kibafiidingamu ekyamakulu naye ate tulaba tekigetinze negative side okuba nti kisula association yaffe eno mu maaso kati nga kyabano abavubuka njagala onyonyole omwana oyo atulaba omugambe nti asobola okukyusa mentality yaabwe like scout mentality okuba nti ava mu dependent okuba nti asabiriza naye ng'asabiriza ekintu ekyomulamwa association omuvubuka yenna ali eyandaba buli omu ayita mu struggle y'amaanyi era kuno ku nsi tosobola kuvayo nga teri atakuyambyeko naye ate association yaffe etuse mu kaseera nti sente ze tusaba si za kutandikawo sente ze tusaba za kusaasaanya tusasanya mu kino tusasanya mu kino nga n'oluusi tekubako accountability naye singa ffe nga bavubuka nga tonnasaba baako kyotandika twatandikawo wono scout water basindika etambula oba balinnyira etambula so our major emphasis we are requesting all youth there to have an issue of brain trust. We have very many engineers in Uganda. They can do a lot of things. Mbaskao tutinamu abasawo. So tandika troop yabasawo. Troop yabasawo wetandika wekitegeza babawo emergencies. They can empower you in that field. Kyogeza kugamba nti dependence enoku eva mu kutandika kickstarting. Yes, people fear to start, people fear to fail. Especially the youth. Ayagala kyabeerako nga mukozi ate nga afunirawo nga abatyo tandika yendowooza y'abavubuka b'ennaku zino ate tusangiddwa nti n'abakulembeze baffe saa zino tebali stable bwe twandyeyambidde tubeere wamu. Yes. Our leadership, the reason why I say it is unstable, people are looking at peak holes of someone. If I come into leadership, I have my strength, I have my weakness. But I do believe if I come in leadership, I expect people to see my weakness minimal and see my strength. Because ekiba kyandeeta kukulembeze balaga maanyi gange nange gye nsobola kyusaamu bunafu bwange n'obukozesa okusanyawo amaanyi gange. So you mean our leadership is so based on baganyu finding a witness point z'omuntu and helping him or her to achieve his goals bazamulese. Exactly. Kati amani youth forum. Yes. Abantu bakubwesigwa. Era nkiwa nali ku mukutu ogwa Discout TV. Nalaba bulungi nga muteekateeka okuba nti bakuwasa amaanyi ago. Sintu si kyangu okuba nti wayimyewo n'ovaayo n'ogamba nti nsobola okwesimbawo naye abavubuka nga ffe twakuwa obwesigwe. Guluzo otuyambyeko otya kubanga ogenze n'oyogera ku kigambo ky'okutandika. Kituufu buli muvubuka yeetaaga okutandika. Naye how have you sensitized them okuba nti batandika kuba kintu kutandika si kyangu. Kituufu baagala okusindika etambula era baganya okukeerika Serengeta kubanga banyangu yakukwata ku Serengeta. Naye ekigambo kutandika, how are we going to do, how are you in fact sijagamba how are naye how are you going to help these youths start? Thank you very much for that question. As the youth forum, we sat down because I personally do a lot of innovations. So you mean you have a whole cabinet? Yes. Does your cabinet help you somewhere, or they do help maybe dormant? Yes. How can you make them active? How I can make them active is initiating them into projects. Okay. And coming up on board obeebuzangako kubanga buli omu alina point yanjawulo nizo bba kyendowooza ndowooza kijjamba omuvubuka ali eyo engeri y'amaanyi oyo omuvubuka ali Embaale wakati obeera national chairman ebifo Embaale sibimanyi nakwebuza abeera Mbaale. How are they active? Are they active or dormant? They're active, but right now we are not fully functional because tulina ebikyatukuttemu. Njagala togere ku point y'okuba nti brainstorm batandika batya okutandika. Okutandika nze tulina projects ze twagala okutwala buli district. Tulina ekintu kye twagala otandikawo starting up exhibitions at the national camp. Then we are going to visit different districts, teaching them different innovations.
Then those are the innovations they will do per district, then they bring them to the national camp. Yes. We want our listeners to understand about innovation. Because innovation is deep. Yes. Innovation is deep. Yes. How can we start up with the innovations? Well, how can you define innovation? Innovation starts with invention. Osobola okuinventinga, osobola okuinnovatinga. Yes. But innovation kwe kubeerawo n'oweesigisa obwongo bwo kiki busobola okukola n'okiteeka mu nkola. That is innovation. So do you think that everyone can become an innovator? Everyone because is it's also a problem. Not everybody can think. Yes. But you can hope. There can be innovators who can help these ones who can't think Yes. to initiate into the program. Exactly. So how can you combine the innovators and those who are not innovators? Innovators, to be sincere, they are very few. And in the world, they are 1%. If they are very few, then how are you going to help the streets of the scouts? Is bringing projects so that we can empower them. Like this project of Scout Water, if we start it up, it won't benefit me alone. Okay. It will need workers, it will need drivers, it will need people who will work in the pump, it may need construction managers. That means we are empowering scouts. So if we empower such projects, we shall empower scouts. Buli omu afune ekintu skill ye abamu basoma ebyamazzi naye nga wagenda ekaazi tewali kyamazzi kyakola. Omuvubuka ali eyo si scout worker yokka asobola okuba mu innovation ezinjawulo. Basobola okuba ba innovators abalala. Basobola okuba nga bakaminga up. Lwaki zino topics tuzisanga kubanga aba scout ffe abato abagenda okuzzawo abagenda okurebrandinga scout association. Kyova tugamba nti you have to start up with innovations. Nga chairman wabadde agamba sooka otemeeterere mu roadmap gyobadde ogezaako okutegeeza abavubuka abali mu bitundu ebyenjawulo okugeza nga Mbale. How can you initiate them in those projects? We are going to do regional visits. Then each region we are going to distribute a project. Mwami chairman. Yes. Nga sinabagenda kuba ntulaba obuzibu bwenza okuba kuli kwa leaders they are not stable. So who is going to facilitate the rotating of the districts and the regional meetings? I personally, I'm not good at begging. I work, and if I work, we can organize with the youth forum. Of course, we shall make a budget to the national team, but you make a budget in Inga because Mama Africa a single mother. A single mother. Katingana we no mwano ino kazana. Akakati nike tunabatuina ne tunaba babiri basatu we shall go. What other means can you help to assist these people? Like coming here on radio, making videos, like visiting those people in touch, district commissioners, youth leaders. We are planning to make regional visits in Buganda. We go to Toro Kingdom, meeting the categories of all those people so that they can sensitize youth to come as scouts. Nga muntu n'owabeerera agamba nange njala mbeereko omuscout. Naye kati ekifaananyi kigenda kifa kubanga we are not changing our mindset from the old mentality to our new cultures. Ngate ogambye nti okuchenga mentality kyetaagisa okuba nti omuntu is an innovator, why he thinks over brainstorming. Exactly. Naye nga tulabye ekiyinza okuba nga kiremesa abavubuka abasinga kubanga abasinga baagala naye tebamanyi bate bayinza kukikola. They don't know the approach, whom to talk to. Njagala otegeeze abavubuka abatwala ku forum oba abavubuka abascout. Yes. Bayinza kuyambibwako batya okuba nti they can brainstorm okujjamu ekintu ba structure esobola okuyamba youth forum okuba nga esobola otambula n'okuba tuza Uganda Scouts Association ego. Structure ndowooza tutandikire ku districts. Tuddeko masomero. Districts ndango bwogeze nnyo kubanga scouting scout ab'omu. Era go yennyini eyimba akayimba I start with the scout in the mirror. Yes, you have to make a change. Start with the scout in the mirror. Yes. So how but we saw to okulaba nti basobola otunula omuntu ali mu mirror n'akyinga kyinyi njagala atandikira awo. Omuntu abantu tuli complex kyekisooka naye nga enkyukakyuka yonna okukyuka muntu kukyusa mbeera zo na mentality yo. Twagalize nina engineer gwe mmanyi founder wa kino ekifo engineer Nkoyo oyo yatandikawo kino ekifo n'akituuma Scout Paradise
era so kitume erinnya ly'omwana we era so kitume erinnya Nkoyo kuba lya amaanyi kubanga ne bishop yaliko yaliki Nkoyo naye ekintu kinene yakitandikawo mu scout ate eri aba scout abamu abatakisanyukira naye nga beerabidde nti avumbula linnya lya buki lya scout so twagalize ayagaliza yafuna ate nekyatusanyukireko bannaffe ate twebuuze bwe twebuuza tukola mistakes ntono naye aba scout tetwagala kwebuuza so kyekyo mukama wange kasita tunakyusa omuntu okyuka si kyangu nga bwe kusanga omuntu nga takkiriza omukkiriza si kye naye ye nga ye mpolampola nga tutwala tugendeko mu bulango naye nga tukomawo njagala onnyonnyole abantu kuba webidde ku engine ya Nkoyo oyo change the mentality naye nga waliwo n'abalala bangi abasobola okwabirawo ku ye so nga tukomawo njagala onnyonnyole omuvubuka kubanga buli musingi gwe tuliko tugenda tandika kutya kubanga ye point yonna dependence to independence. All right. We inform you more about different topics concerning health, education, sports, entertainment, and current affairs in one great show. The Timeline Podcast, we can make you updated just in a short period of time. Stream now as you tune in on the Scout Radio, your number one online station. All in one great show. The Timeline Podcast, we got you. We are taking you back to the roots. Tuyongera obajukiza ti program ya Friendly Timeline ewagiddwa ebeeteekebwamu ssente n'okufujjirirwa abadde Scout Paradise bagamba basangibwawo Nansana gwagala okukampiinga gwagala okuwuga gwagala okubeera mu ssanyu jangu ku ssaju oba Paradise ya Bascout kubita ggulu lya Bascout jangu onyumirwe n'abaagalwawo emizannyo gy'ogenda osanga tegisittaza abaana nga buli kimu bwekiri awo tuwumwedde Mwami Ssentongo twagala tumanye omuscout ono omuto tumuyambyeko atya okutyeninga mentality ye okuva ku dependence ne independence. Wanyonyedde n'ogamba dependence kwe kuba nti omuntu abeera ku muntu bankirese mu ngeri ntuufu osobola okuddamu n'otegeeza omuyiza waffe how dependence, what the true definition of dependency. Dependency is when you rely on someone to earn a living and whereby you have no any other means to earn a living. Okay, so how can you relate it to in a Scout way? In a Scout way, like the situation which is according to the situation we are in, right now we are depending on the government. That is number one. But if we would be reliant just to the government, that means we'll be funded by the government. Then we would start up projects that will be giving us something, and we don't need to depend. Because omuntu go depending ako atakuwa togenda kunyiga. Kuba gwe tomanyi kola. Yeah. Toyina bongo bukola. In fact, you try no gama banatuwadde tukole. Banatuwadde tukole. Bati batuwadde tujja kukola. Exactly. Beba begoba ku mirimu nengo maze mu kitongole emyaka 10. Kati obuscout buno ogambye nti they are dependent to the government. Tebalinayo any engagement chairperson is pay single money. Tebalinayo any other sort of the way to collect funds okuba nti balwaninga projects n'okulaba nti association ebeera waggulu kubanga obuzibu obusinga okutta abaana abato tukize tugaane buva waggulu. Bagamba ennyonyi enkulu eyigiriza ente okubuuka naye weegaana okubuuka naye tujja kukola ki otherwise enkoko zandibadde zisobola okubuuka. Exactly. Naye bazigira ku nto bayigira ku nkulu nti tizina biwawaati ebikulu zina biwawaati nti kikola ki tezibuuka neko n'ebeera ng'eri awo eridde omaati. Kati oba ogambye nti obuzibu buli kuba nti ba erayinga ku gavumenti ate engeri ndala yonna gisobola kutegeezaamu association eno bayambe ku mitemeto association eno mu ndaba eyange kankuwa story edda abascout paka kati kye batumanyiiko kukwata miki misota. Exactly. Omuntu omu yaŋŋamba nti edda abascout baali babeerawo okukwata misota era twayamba society ng'era obligation yaffe tekyuka ne objective nti we help the community to sensitize easy things so that we can bring them back on board tutambule ffenna. Then saawa zino ekyamazima omusota ogutulya ngaye gyali giruma abedda buki zikyali misota gya kibira bwavu bwe butukola ki kati bwe tuba tutegedde nti obwavu gwe musota ate nga tukyakozesa formula zedde ezaaliyo okukwata guno omusota oguliwo kati obwavu manejjo obwavu buluma kyogamba obwavu gwe musota oguliwo anti kati mindset when you are solving a problem first know what is the problem. The problem for a long time ago was snakes. Right now the problem is
then you come on board and say, how am I going to solve that problem? So if you come and know that I'm going to solve a problem of poverty, I have to sit down and I say, how am I going to fight poverty? I would andika no government ngaba scout. Kazi is there. I went to Kenya. Beneficial, yeah. I went to Kenya. Kenya entering, you have to pay because it's like a park. Where bakolia jungle skits, where swimming pool. It's beneficial to the organization, beneficial to the community. Nika tuwa no community no nyangeri jeyamba maba scout tejikola chi. Tejira kubanga tewali chebakola chi. Chibaleta ku meza. Exactly. So nze kyensaba tusoketereze ekifo kyaffe. Kubanga ensonga lwaki ne ba land grabbers bajja. They want to promote the place. President is our patron. One you say is enough for those people to go, but the place has to change. And if the place has to change, that means we have to change the place according to the current what? Camping changed, whereby we don't need to be nebintu byetukola mu competition. Kubanga tusire ebiti emikeke ebintu byadda. Right now mu camping lete ekintu ekiri innovative. Omwana ajayige nikati nabazadde balaba ebintu abana bibaberamu tebikyalina mugaso. Abana balowooza babagenze out, abana bagenze kulya sente. N'abaana ku masomero ndoza training singa tubibasinga okufacinga. Exactly. Kubanti bagenda ku masomero ngabana besu okugenda mu camp okuyiga. Ati bagenda kutugenda kusanyuka. Tugenda kusanyuka mu camp. Tugenda kukola ki? But if a camp, if we go in a camp, nga waliyo okulunda embuzi, eyo waliyo poultry project yagwa. Emiti egiriyo batunda mitunde. Tailoring unit eriyo batunda butunzi ngo isibangako mu camp ne bagamba muje mu tailoring. You come and learn how we make these coffee trees. They just take them the other side. Ne baba pangisa ebiti ne baba. That is the old way. We have new problems. Actually, we promoting the deforestation. Yet we have aluminium poles. We have steel. We have plastic. Exactly. Now we are sensitizing on keeping trees, yet we are cutting down trees. Last Ojukira camp yagwa, I brought a solar cooker. People didn't give it water. They want to burn trees. Obara okubanti balina idea. Tebagina ko idea. Ntibaletedde neno jigula bagiganyi. I brought very many ideas. Now we have the project of Evergreen, the one that changes carbon dioxide into a fertilizer. If someone has a sound mind, can you live such a project? You can't, but it requires knowledge. Exactly. Carbon dioxide, what is it? It is done even talking the ozone layer. Evergreen. It was a single tower and those mindset. Yes. Kubanga ndoza abakuru bannaffe bakuru tebakoze kimala. Wafa abavubuka abategedde tetukoze kimala. To change their mind. Exactly. Naye nga nze chair nze ndayira nga sinava kuba chair. Abantu bonna nkimanyi ku radio kwebali. Nze nga chair we are going to make some change. I know in my time I'm not going to do everything, but you want to show people that scouting is for youth. So chairman, yes. Strategies is always in the Chupan to Inakwita projects. Awareness. What other structures is always so collaborative? Uganda Youth Forum or Uganda Scout Association at large. It's beneficial. Kati structures is any strategies. We can't do anything without unity and love. Right now we are disunited. We have to first unite ourselves as youth. Kubanga mama o wabayina obuzibu ne neighbor nga balwana. Obuchayina yagala obusigamu baana. Tata ne neighbor bajja kufa abana tujja sigalawo. Efuke generational curse. Kati ffe tetulina olwanako kati soke twejjeko ekyo ekikolimo ky'obukyayi. Abantu abamu balineko ku mutima bakulu baffe. Ulina akola ensobi ntino olina agisuzuwaza wati. So what we are going to do is first we are going to make ourselves united. Not only united with love. Anything with love, everything is possible. That is one of the obligations I'm going to do. Then if you attain that, I'll come back to radio. I'll give you next strategy. Yes. Yes. If they can keep their promise. My promise here on my honor. Also on my honor. All my honor, I'll do my best. On my honor, you promise that. I'll do my best. Yes. Yes, get it. So, they have a
njagala we do their best gwancha yagambye he will do his best tagenda kumala ebyo nabyo nanga ndi mu kisanja ako konna katwada so chairperson tulabye abavubuka ne strategies zotugambye zigenda okubanga zitandikibwamu njagala driving kati ne kujja mu bavubuka tugendeko ne bannaffe bagamba tosula kugonjwa kizibu katujjewo kizibu obuzibu obwetuyina benyiza okulaba nti ensangi zino abantu bajja ba reportinga bagamba nti system yaffe nga Uganda Scout Association nti waliwo abantu abavuddeyo ne bakola ne barepresenting Uganda Scout Association naye nga kyoyogeddeko nti wagenda mu camp with your innovation of rice cooker but no one bought it naye ng'obuzibu tebuva nti mwana muto kubanga omwana muto oli yeetaaga sensitization okuba nti asobola okukola ki okutegeera kino ekintu kyagendamu kuba awareness so obuzibu system njagala chairperson etuwuliremu tujjewo buti obuzibu bwa system eno nga tutandika ku miti emito system ekisooka nti abamu ku bakulu baffe banenya olw'ensobi ze tuba twakola ze baakola so nga waliwo n'omwami omu engeri yankoleza kiwona assistant chief commissioner in charge of innovation and development yagamba we cannot make all mistakes to learn from them. That's why we have to utilize other people's mistake okukola ekintu ekiri perfect. Exactly. Your point. How can we make other people's mistakes to make a benefit from them? Wemba nkoze ensobi sijja kwogera ku muntu yenna bweru nze kyewa wemba nkoze ensobi ntuukirira ngambe ensobi yange okusinga ogigamba abalala bajje baŋŋambe wemba nkoze ensobi nga kyeyantuukirira ntegeera ensobi yange wenjitegeera sijja kuddamu gikola ki nje nagamba abantu abalala ekyo tokikola ki nsobi naye naffe abakulembeze olumu tetwagala wuuliriza tetwagala kuwabuzibwa final man. Yes. Obamu kali am the DC, am the chair. Naye tetwerabira nti nga tetwambadde no uniform tulina engoye endala ze twambala. If I'm not in a scout uniform, I'm wearing my nurse outfit. I'm a nutritionist somewhere. Tekikujja kubeera mu scout bali kifulo ow'enjawulo. Exactly. Naye nti wemba siri ate mu uniform eno mwe neegulumiriza ndi nutritionist wadde onsinga oli DC nze agenda okugamba weetaaga ddagala lino so tuleme yisamu bannaffe maaso ate tuleme nyingiriza nnyo bannaffe nabateekako omusango ensobi weba weeri tusobola ogigonjoola mu nju okusinga ogifulumya ebweru we tugifulumya tujja kuswala kubanga twaswala dda kati buli alaba omusikaawutu alaba mubbi mwe babbi mmwe kabaka yeyatuwa ettaka era gaali majiga gamukuuma exactly naye lumu nayitako ku lubiri nga nyambadde uniform yesimu ababbe ettaka ly'ekaazi kuba ffeffe nnyini fe exactly so nze ng'abakulu bagamba omukulu tawabuuzibwa naye n'omuntu amukubira engoma n'akola ki abakulu balekerawo okwekuba omuntu waba ali mu bukulembeze si kirungi raba bunafu bwe tukozese nnyo amaanyi ge si naffe kwekusa mbuto zaffe ku national eyo singa tubaddeyo n'abantu kituufu abaagalira ddala okukyusa scouting singa kaazi teri bwetyo naye olumu ekikono I swear I've been with engineer Nkoyo oyo wanene Nansana engeri gye yasetingamu ekifo singa ye kaazi singa saga zino zonna tetuziyina singa teziriyo nga tulina swimming pool eri functional nga tulinawo hotel eri functional nga tulinawo ebintu byonna ebiri functional. Preserving a bush, right now they are degrading to put a hotel. It makes no meaning. When we are, as scouts, we are not even given value. Let's change with what? Change. Camping can change. What now we need is exhibitions. When scout watch, okukyusa embeerayo, okukyusa embeera z'abalala kubanga tosobola kugaba buyambi nga nawe obukola ki? Obwetaaga. Kati munnaye saawa zino nze buyanda bagamba nsabiriza olumu tutya n'okutuukirira omuntu mu ofiisi nga musikawo yazze bazze kusaba abo nenga ekyenji twagala okuba kubana nga batuwuliriza dependency to independence by changing our mindset wa radio nawe obeereyo kadde mindset kasitona akagirako obulungi wozi
things will change. Abavubuka munnange bonna batuwuliriza chairperson youth forum atugambye tosobola kukyusa kintu kyonna nga bwetonnaba kukyuka. Njagala ebeerera essoni eri muvubuka mu scout. Omusikawuti yeggwe oba obusikawuti butandika naawe. Obusikawuti za social etiquettes engeri tuyisaamu. Key factors zatuyigiriza mu scout is all about discipline. Okufuna ssente okubera wenjawulo mu nsi is about to be disciplined. Ebisigere byawulaki yesebo nga nyongera nga sineerabira twadde tuva Namugongo nyongera nnyo okwebaza abasikawuti ababaddeyo Namugongo waaluli kwaliko okusuubiza ensimbi era bangi abajja abatazifuna bayomba bayagala okulana exactly naye bano abasikawuti ababaddeyo Namugongo mbeebaza nga chairperson abavubuka mwebale kubeerayo kubanga eyazze abadde tasuubira transport oloka video akibalaze ku TikTok nga basikawuti bambi butini bwana bwadinga Manchester love for scouting bunyigiriza abantu baleme kuyitawo n'okupati basobola okukola exactly era nze nakolako ko statement ne ngamba a scout is born and discovered a scout is not made netu obuzibu tuyina ate twerimbikidde nnyo abantu abatali baki naye era tukkiriza nti obusikawuti muntu musikawuti buli muntu musikawuti naye a scout is born and discovered. A scout can't be made. Eriya job yingira nga ina kyayagala okola ki kyayagala funamu naye eriya abayingira ate n'akyukire munnaye ne tumudiscoveringa ne tumuigniting ng'omuki so twebaza n'abasawo be twakoze nabo bambi abasikawuti abavudde Nakaseke ku Access School of Nursing era nga bakolera under search and rescue team bazze balaze amaanyi bakoze kino kiraga nti osikawutu buyinza okuba bw'amaanyi mu ggwanga just kuliko ekintu oba ekiba shadowlings oba nti temulabika naye nga abantu b'amaanyi kubanga obusikawutu buli mu bavubuka it's a youth movement. Abasikawutu bonna chairperson kiyinza okusaba tuli ku radio abasikawutu bonna abavubuka tubateekemu amaanyi let's empower them innovations and talent okuba nti basobola okwezuula kiki bali ku busikawutu bayigiriza okuba trustworthy ngalo yaffe weegamba naye nga tubavumbudde okuba nti kino kyogenda okukula kya mugaso chairperson kyesaba tunava ku radio oddeyo onyonyere structure eri executive members bo banki mind mwalonda abantu ab'embavu abantu bagenda okukola saayita bagenda okutuula wansi okola ki ekigera mu maaso mwalonda abantu with substance abantu abalina amagezi balamu bayinza okuba bayitaga kuba bali equipped with innovations n'okwezuula omuntu n'okwezuula kyo kintu kirala nga tanezuula tasobola kukola bintu by'okola saawa zino sintu kyangu sintu byo maaso okukira ku makya n'akola ki n'ekikola mu kwezuula so abavubuka mwena abali eyo abasikawuti tugoberere chairperson tuya mutuufu is an innovator alina obwongo obw'enjawulo oba sakisi ez'enjawulo nga tusiibula njagala otegeeza abawuliza afu kagambo kikweza obalekerayo akayinza okuba nga kagatta abavubuka ne Uganda Scouts Association oba nga basobola okukyennyinga their mentality from dependency to independence. We inform you more about different topics concerning health, education, sports, entertainment, and current affairs in one great show. The Timeline podcast, we can make you updated just in a short period of time. Stream now as you tune in on the Scout Radio, your number one online station. All in one great show. The Timeline podcast, we got you. Tumaliriza katugamba nti chairperson youth forum atuye kuba ku busemba eri abakutu abakulonda bane mbebaza abannonda naye akagambo kensobola obalekererayo nti abavubuka tuleme kwenyooma ekirala abavubuka tukkiririzeemu then ekirala omuvubuka oba olina ebirooto ebinene omukulu ombi yangamba have scaring dreams loota kinene otandike na katono so nsaba omuvubuka yenna ali eyo oba olina kyotandiseewo kiremereko mukama ajja kiwandako eddusu era onaba omuvubuka yenna ali eyo mu national campaign gye tuyina egenda obeerayo mu August 22nd leeta ekintu kyokoze tukirabe I believe we shall support you. Yes. Tuyanze nge chairperson twongera okubajukiza ti program yaffe eno Timeline ekuwamu ssente abadde Scout Paradise enansana baga nti beegatteko essanyu ofune essanyu ne bannaffe aba Sky Creation abantu bano bakabaka mukulu ebifaananyi
videography Yes. sigalidde bagana nabo begatteko bakulu work ali neat ne scout water jaleeta amaanyi and scout water it's a great innovation from Yes. Dr. Safe Tana musayo ku YouTube by the way namabaga tugobeya programs zaffe ez'enjawulo musayo ku YouTube Twitter ne Facebook fafe unaona tukozesa Discount Radio ne ku YouTube osobola tukusanga ku Discount TV chairperson Yes, abawuliza obawe akayimba abayimba kumanyi kubanga bakulonda bakubwa akalulu by the way nyimba naye nze akayimba kensobola owa abawagizi baffe bakayita asante sana my supporters obubaka bwonna obuli omwo nsaba buwulirize. Yes, mukama asante sana our listeners our viewers mwe bali kubanga mutuulize mwe kubanga mutulaba naye kana akayimba nga baweereza okuwa Dr. Safe Tana musoboka noonyawo ku YouTube ye. Asante sana my supporters abambeereddewo. Asante sana my supporters mukama ye yayamba sandibadde kyendi ye yabampa omutonzi ye bali yalonda. Asante sana my supporters mukama ye yayamba sandibadde kyendi ye yabampa. Inform you more about different topics concerning health, education, sports, entertainment, and current affairs in one great show. The Timeline Podcast. We can make you updated just in a short period of time. Stream now as you tune in on the Scout Radio, your #1 online station. All in one great show. The Timeline Podcast. We got you.